naye twebaza Mukama Katonda tituli balamu, twebaza Mukama Katonda nti atuyisa mu nnaku ate abalaze batasobodde kuyitamu. Si nti babadde boonoonyi, si nti babadde babi, si nti babadde baavu, si nti babadde baki, kyonna kyonna bw'otunula kiba kisa okuyitawo. So Katonda bw'aba akyayina ekigendererwa eri obulamu bwo ng'akyayagala ogase oba naawe weegase, ajja kulekawo. Atugamba tasanyukira kufa kwa mwonoonyi. Omwonoonyi kitegeeza akuwadde olunaku olulala weenenye, ayagala agenda okutwala kubanga kyekyaleeta omwana we atufiirire tuve mu kibi. Sayagala agenda okutwala ng'oli omu ku abo bagenda osikira obwakabaka bwe. So bw'oba otulaba ng'olina oli omu ku bano Katonda bagamba nti bw'alidde okukima ekkanisa agenda kukima etaliiko lufunyiro wadde ebbala. Bw'oba olaba ng'olina ebbala ng'onawe bw'otuula mulina ofumitiriza olina ensonga lwaki osobola okuba ng'okyali mulamu. Osooka oteere akwagala nnyo nti tayagala ogende nga toteredde. Then bw'okizuulanga nti kyonna kyonna biteredde olw'ekisa kye, olina emirimu emirala egy'okkola. Tobeera lazy. Golokoka with a purpose. Bwe kuba kuweereza Mukama weereza. Weereza abantu be. Kuba ekyo kyo lwana nnyo omekeshuwa nti bw'ova mu nsi ddala bwe bagamba amaze emirimu gye wagimaze. Nga si kumala mirimu egitakoleddwa. Kubanga waliwo omuntu gwe bagamba bayimba akayimba amaze emirimu gye naye ng'olaba bambi. Either emirimu gibadde gya kusiiga balla siriimu nga gye kyakoze ku nsi. Kusiiga ki ng'ekyo kyakoze. Yensigo gy'asize. Naawe emirimu kituufu wagimaze naye nga tegibadde mirungi.